Yes, Faadi TV ugimbaniriza kadde kano. Mwasuze mutya? Muli mutya? Ngenda kusaba osubscribinga, tonyige ne kale gimpere ka like video no comment section weri abaka buntera mu comment section, ate osigale nga ofollowinga. Bagita Faadi TV. Gimwe mbebaza, mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga. Comment section weri abaka buntera mu comment section, ate osigale nga onfollowinga. Mbatemeddeko abali Saudi Arabia, Bahrain, asinza mu ggwanga erya Oman. Mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga. Kisawo nnyo kya Isma Olaxess. Munange Farida Nakazibwe azemu nakola ki? Najjukira musajja mukulu amanyikiddwa nga Isma Olaxess, amanyikiddwa nga Jjajja Ekyuli. Amujjukidde olunaku olutwaliro, n'agamba nti, "One day I took Jjajja out for lunch on his birthday at Mestil. Imagine how he made everyone around her around imagine how he made everyone around laugh n'ebiboozi bye. Rest in peace, omusanyusa waffe eyatuva ku maaso n'atulekera abalogo ba kuno." Ah, nange Farida Nakazibwe munange bwatyo bakoze ki bwatyo bwakakisajuke. Birthday ya Isma Olaxess yabaddewo ebbanga eriyise emabega, nnaku nga 3 emabega, era akapost kano Farida we yakateeteddeyo ku social media platform ye, ng'agamba nti munange ajjukira ebiseera byatwaliramu Jjajja Ekyuli ku Mestiru ku lunaku lw'amazaalibwa ge, era nga kwegamba yaleetera abantu bonna bonna, Kyewuunyisa kwegamba engeri gye yaleetamu abantu bonna bonna okusanyuka abaaliwo n'ebiboozi bye. Musajja mukulu Isma Olaxess, Jjajja Ichuli, bambi myaka 58. Birthday yabaddeyo nnaku 3 emabega, era nga Farida Nakazibwe yamujjukidde, era nga essaawa zo singa Jjajja Ichuli abaddewo yalibadde myaka 58. Kitalo nnyo ekya Jjajja Ichuli. Nakazibwe yali mukwano nnyo gwa Isma Olaxess. Abasinga tebakimanyanga, naye nga baali ba mukwano nnyo, olwensonga nti ebiseera ebisinga bwe bamitenga nga tebabitekanga mu kamera oluusi, naye nga baali ba mukwano nnyo nnyo nnyo, nga bw'okiwulira. Jjajja Olaxess Isma kusa ne Farida Nakazibwe. Stay on YouTube platform. Kiva Nakazibwe muna akoze ki? Akozewo akaseera ak'enjawulo munene, n'akola ki? N'amujjukira, kubanga n'olunaku lw'amazaalibwa ge yali alumanyi, olw'ensonga nti baali ba mukwano. Ebiseera ebisinga Jjajja Ekyuli yafa dda, nolaba Nakazibwe akyamanyi n'olunaku lw'amazaalibwa ge. Baali ba mukwano nnyo, nga bw'okiwulira, baali ba mukwano nnyo ne Isma Olaxess. Abasinga tebabimanyanga, kubanga esaawa newankubadde Isma Olaxess yafa, nolaba Nakazibwe akyajjukira ennaku z'omwezi z'amazaalibwa ge. Ebiseera ebisinga omuntu okuba nga mukwano gwo ng'omanyi n'olunaku lw'amazaalibwa ge, kiba kitegeeza nti mukwano gwo ebiri serious, aba mukwano gwo ebyaddala ebitaliko kabuuza. Naye nga bambi Nakazibwe agamba bannaye tamanyi na kumanya, kubanga ejjajjukiramu omusajja ono bambi Jjajja Ekiwi Isma Olaxess. Omanyi ye Bulera yamuyitanga jjajja, jjajja ow'obulevu, yamuyitanga jjajja ow'obulevu. Bulera bwe yayitanga ani? Bwe yayita Isma Olaxess jjajja Ekiwi, nga amuyita jjajja ow'obulevu, jjajjaawe, era nga mumanyi nga jjajja. Era nga ebiseera ebisinga bwakyali bwa Nakazibwe oluusi agaba naye jjajjaze, jjajjaze, jjajjaze. Isma Olaxess nga amumanyiza okukola ki? Okumutwaliranga obulabulabo ewaka ewaani? Ewa Nakazibwe. Nga oluusi sometimes bw'aba agenza okuba nga akyala, nga oluusi agala n'obulabo ng'abukwese. Kati Bwera bw'aba amwaniriza, aba amwaniriza ng'amusuubiza nti akoze ki? Amuleeteddeyo obulabo. Anakola ki? Atandika okuba nga amucheckinga mpolampola, kumba obulabo nga Olaxess oluusi biseera ebisinga asooka kubukweka, ng'asooka kubukweka n'abukukulira, ng'amuteasinga teasinga, ng'amuzanyisazanyisa, nga omanyi abaana abato, Ng'amumanyiza nti buli wajja alina okumuyitirayo kalabo. Ng'era Bulera ekyakimanyi, ng'ekyakimanyi akisuubiriza nti buli bwendaba jjajja, jjajja ow'ebirevu Olaxess, nga muyita jjajja ow'ebirevu, ee, nga wamuyita, ng'era asuubiriza nti bw'aba amulabye ng'azze okukyala, ng'asuubira nti aba alina kyamuletedde. Ebiseera ebisinga Olaxess nga buli wakyala abaako n'ekirabo kyaleeta ewaani? Ewa Nakazibwe. Ng'akiretedde ani? Ng'akiretedde ono muto Bulera, muzzukulu we. Yamuyitanga muzzukulu we. Amuyitanga muzzukulu bambi. Kitalo nnyo ekya Isma Olaxess, bagiyita Faali TV UG. Mbatumiddeko abali Saudi Arabia, Bahrain, n'abasinza mu ggwanga erya Oman. Mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga, mba ne updates ezina value, mba namuli nga bagatambulatambula okwetoola eggwanga Uganda. Mbatumiddeko abali mu ggwanga erya America, awo ku University of Chicago. Obudde bwakakya mu ggwanga erya America, n'obudde bwakakya, obudde bwakakya, abantu beteekateeka genda kubanga bakola. Mwena mbeebaza, mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo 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 kubanga mugifollowinga. Omanyi obudde tebukwatagana mu ggwanga erya America, ebifo ebimu tebikwatagana na budde. Amasaza agamu tegafaanaganya budde. Kakati amasaza agamu bukyali bwa kiro, amala bwakedde dda. Batumireko abali e Boston n'abali mu Chicago, University of Chicago. Mikwano gyange abali mu ggwanga erya America ku University of Chicago, mbeebaza bannange, mikwano gyange mbatumiddeko mwena mu ggwanga erya America awo ku University of Chicago. Bagamba nti muli bakabi nnyo okubanga munfollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kadi. Kakeeto Junior ali awo mu ggwanga erya America, ali awo ku University of Chicago, akwasaganya misomo. Mwena mbeebaza, mbagamba nti muli bakabi nnyo. Nsonga za kujjukira Isma Olaxess singa kati wali singa ali myaka 58, era nga Nakazibwe omu ku abakoze ki abamujjukidde, abamujjukidde, era nga munnange nga kugamba ateebereza bambi we byali ebiseera bwe yakola ki, bwe yamutwalira. Kisobola okuyita imagine, ateebereza engeri gye yakola ki, gye yaleetera abantu bonna okuba nga basanyuka abaali awo kumpi ne Mestiro. Mestiro ebiseera bye yakola ki, bwe yamutwalira ku lunch ku lunaku lw'amazaalibwa ge. Bambi Nakazibwe takikkiriza kubanga ono yali mukwano gwe ebiri serious, era nga Burera yali amuyita jjajja ow'ebirevu, jjajja ow'ebirevu. Omanyi Burera yalina engeri gy'abaawulamu, oli maama wa Nakazibwe amuyita jjajja, katono yali amuyita jjajja ow'ebirevu olw'ensonga nti alina ebirevu eryakola ki bwe lyamuyita, era ng'ebiseera ebisinga nga bw'aba amulabye aba asuubirayo akalabo, ng'aba asuubirayo akalabo. Ebiseera ebisinga nga bamusuubira okumuwaayo akalabo, mateeka nga buli waba amulabye aba amusuubira okumuwaayo akalabo. Bambi gimpereka like, ate osigale nga onfollowinga. Mwena mbeebaza, mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okujjukira Olaxess emyaka 58 gye yandibadde nagyo singa abadde akyali mulamu nga tannafa, era nga Nakazibwe ye bw'atyo bw'akoze ki, bw'atyo bw'akikoze nga bambi amujjukira kubanga amazaalibwa ge gabadde gatuuse. Era Nakazibwe ennaku z'omwezi 4 abadde abitegeera lunaku lw'amazaalibwa olwa musajja mukulu Isma Olaxess. Mbatumiddeko abali e Qatar mu kibuga Doha, abali e Riyadh, Saudi Arabia, Bahrain, kw'ossa ne mu ggwanga erya Oman. Bagamba nti muli bamaanyi nnyo kubanga mugifollowinga, bagita Faali TV, kiba ne updates ezina value, mbanamawulire nga bagatambatambula okwetoola eggwanga Uganda. Mbeere bulungi, mweraba.